tubanyiriza nnyo Konoweka Youth Program. Programu eno ebadde erudde okubaawo era akakabanga kabadde kawanvu nnyo. Ndowooza bukyanga tugende Kenya tubadde nga tetudda mu kukola programu yonna yonna. Naye olwaleero tufubye omukisa ne tudda, olwaleero tukoleyo ka programu ak'enjawulo ate nga kansusse. Omwagizi wa programu eno Musembe Kya Ibrahim nga bulijjo kubanga otuusako programu eno Konoweka Youth Program. Platform zonna zonna kwetuli okuli social media platforms zonna zonna YouTube channel, Facebook, Twitter n'endala zonna zonna era ogenda ku notcomputes Konoweka Youth Program oba osobola okugifuna. Weewa otukweyanza okuba nga buli lunaku otuwakaddeko n'obeerawo nga wetegereza mu kimu ekigenda maaso. Wabula programu sigikola bw'omu, ngikola wamu ne muganda wange mukulu Isa Katungulu era nga ngenda kuwaka kisaabeere nga atubuuzaako kwe bbanga libadde gwanvu nga tetulina kye tukola. Naye olwaleero tusazeewo tukoleyo ka programu ak'ensusso era nga bye tugenda okudisikasingako bingi nnyo ddala ddala. Naye nga sinaba kweyongerayo kabuwa omukisa naye abeere nga atubuuzaako. Abavubuka bannaffe mwenna abatulaba ku mikutu gy'emikwanira wala, tubeebaza olw'okuba nga mutaddemu amaanyi n'okugoberera omukutu gw'ensonga, pulogulaamu ey'ensonga. Pulogulaamu ebaleetera ebintu eby'omutindo, pulogulaamu ebazuukusa, pulogulaamu ebaleetera ebintu eby'enkizo. Tubeebaza nate okuba nga mwongedde okutugoberera, tubeebaza nnyo. N'abalala musobola okusubscribinga ku YouTube channel aina ekyo ne mukiwanika waggulu ne mutumbiisa. So tujja kubeerawo ate tunoonya n'abo abavubuka abalina kyonna kye basobola okuba nga bakyusakyusa embeera z'ebitundu byabwe, embeera za gye bava, embeera za community zaabwe. Tubeetaaga okuba nga tubasobola oba documentinga n'okukolera awamu. Kuba enamba tugiyina tukozesa enamba eyo n'obuvunaanyizibwa. Wewa oyo ye muganda waffe Youth Ambassador Africa era nga Konoweka yatwala nga chairman. Wewa ebintu bingi bibadde bitambula wabula kyensinga obakuutira okubanga abasinga COVID tukuume SOPs tubeere nga twekuuma bwetuba nga tuli waka tubeere waka. Wakati mukyazaamu nnyo bantu bangi because tomanyaani aleeta kawuka. Ng'okyazizza oba mwana muto oba muntu mukulu tomanyi ayinza okaleeta wabula wabazze agoberere standard rules of procedure ze tugoberera okubanga yeekuuma oba ze tuyita SOPs okubanga yeekuuma ne COVID gyali era nga ta. So mask kintu kya nkizo nnyo tutambule nazo era tuzambale kizikola ekyo kye ziyina okukola wabula tukuukira n'eggwanga wamu okubanga lifayo nnyo okulaba nti abantu libateeka mu mbeera eyeyagaza wadde n'okubadde nga tuli mu nkalo ffenna tubeere nga twekuuma kuba ki nkakasa buli muntu kano akalwadde tekasobola kuleka buli muntu kamutwala. Sijja kulandaganyo wabula kaningende maaso n'omulamwa gwetutambula nabwo olwaleero tuli ku nsonga y'abavubuka. Abavubuka tugenda okulaba nga ebintu bingi ebitambula, COVID yajja, COVID yatwaffectinze naddala abasinga bali balina ebirooto. Sawa ya leero kyasobola kukola kirooto noga kye kye kirooto ogenda kyenyumirizamu olw'embeera gye tutambulira mbeera ya COVID-19. Akati mu mbeera yonna yonna tugezaako okulaba nti buli kimu kitambulira ku standards nga kye ziyina okutambulirwako ng'omuvubuka. Era ejjo nina akantu ke nafunye nga abavubuka bagamba basaba gavumenti okulaba nti nno esobola okwempaweringa initiatives ezaabwe ze bakoze nga bo. Naye ddaladala kisoboka kuba nti ddala gavumenti esobola okwempaweringa initiatives zino kiri ku nze naawe omuvubuka tulaba osobola nawe otuwendowoozayo ku social media platforms zaffe netwongera okuba nga tudisikasinga ku nsonga zino. Owangadde otya mu COVID-19 yo neera omuyiseemu otya nga gwe omuvubuka olina okusasula renti, olina okulabira famire abazirina, olina okubaako ky'otetenkanya abamulabira ne baganda bammwe, ebintu bingi. Naye ensonga enkulu gye tubadde tuliko nsonga ebadde yakuba nti abavubuka basaba ebiyinza batya okulaba nti bayita muyaga guno gwa COVID-19. Omuyaga tulaba nti gwajjanga obusaaga naye tulaba omuyaga guyinza okuba nga guyinza okutwala mu myaka egiwera etaano. Myaka etaano obanga obadde ayina ebirooto oba ogenzeewa, abasomi bo bayimiridde batya? So sectors nyingi nnyo ziyimiridde naye twandibadde tugezaako nnyo okulaba nti
tufayo government efeyo nafe wano era chechimo kubitulese tukubaganya wamwe ibirongozo tuyimiriza abakuchaba bakama nera basira bacyanga basobola kubanga biwanirira ngabwo mulama muziza jodi Wabali nyo mkubiliza wa program mpazi ya wafuka bali na bako lewe ntube inja ulo waluwa wafuka ba entrepreneurs wabaina wibatandi kwa wibatandi sewo tuina wafuka wadeo bachari kumasumero wabachasumata na mama kumaliliza misumo jawe kumitendele jenja ulo kumitendele ya secondary university, university colleges, so banjaulo, for the entrepreneurs, walwa wabukuka abali mu creative industry, abumuli abayimbi, banaka temba, umuli, you know, abzanyiba film, so, atuina categories nyingi, atenga zona zili affected. Tuina na wabukuka, watali nti basume nyo laba wala kwa minimimi mwabutali wa boda boda avuka taxi avuka wakuba zibloka avuka wakule minimo jenja ule mbienta ambula mteknoloji ya nevi ya labinchi so unabali affected na hei tuino kukuloza kwa tisura kweba kweba si kwa nti embela jetulimu tujita mtutia kichitu sobolo okutani kwa boku kola mwuchisela chino batutuna tunulia government tetuna tunulia honorable na banja awla finger fee kichitu sobolo kola then tusoba ni government yetu vengu kuchie kola chi kuwa evu na njizi wa chenkanyi finger fee for either entrepreneurs utandi, abatandi kawe bintu yawe nga think tank nga kono weka nga association nga hub different creative and innovative hubs chemba sabanti bani yongede mchisela chino kongero kuyia ukulaba chino chituli mtusula chivwa mtutia ila tusula chitambulia mtutia nalabie ku aba COVID-X aba koze dagala isuola oku okutangira infections izenja ulu ula ugu natuongera kuyia sawa zino akachupa akabade ku 13 kali nye kali 15 alakatuna mtwalo 8 alakatuna mtwalo 10 tino kongera okuyiya okulabanga ekiseera kye tulimu tusobola kiva mtu tya era kiki tusobola creatinga kuba buli mbeera yonna yonna ebe sawa za tunoonya solutions kuba tuli mu kizibu tuina takula mitwe tuongera okuyiya so wano wena nsabide government nti yandibadde efocusinga nnyo ku think tanks singa kono weka youth program ne focusing anyo ku creative ne innovative apps kulanga ezongera mu senti negena mu research centers za matendekero ne ziteka mu senti okwongera okuyiya bola banti makere na batongoza ki ekyabwe president ya launchinze then abavuka bali abade basoma government tujisaba eleko package ya media jisobola okuyetingawo wabeo program za TV ne radio abayizi bayo okusoma kugende mu maaso kuba okusoma tekukoma tekulina kukoma wadde kaseera ketuli mu ssaawa zino wadde nga bali waka nenga bongera okusoma nga mu nsi endala nti osanga TV nga yo ya kusoma TV nga yakusoma nga teriko kirala nero kuba nti Uganda tetunaba kiteekawo twane badde tusaba nti programu ziddemu eza online oba gavumenti ewakingoyo kyetuyita online portal ebyensoma nga wetubeera mu kiseera nga kino nga okusoma kw'abayizi tekukoma kuba gavumenti yakola curriculum eno portal education portal kati singa kati abaana bakontinue nga we bakoma nga tewali kudda mabega ne Max bakola ebibuuzo buli kimu bakikola nga waliwo yo education portal kuba nti pali ekirina kuyisibwa paliamenti ne sene ne zinoonyezebwa ne wabaawo education portal nga abaana basobola okusoma ku mitendera egy'enjawulo okuba mu primary secondary ne ku mitendera egy'amatendekero ag'owaggulu
ngokusoma nti kugwa saa zino government yandibadde funa abakugu ne bakola abaali abasoma ebya tekinologiya nga nze n'abalala ne tubeera nga tukola system ey'ensoma ku mitimbagano oba ku kibanja ekyo kyetuyita ekya education portal ng'abaana bonna bakontinuinga okusoma ezo sente ze twandibadde tunoonya okwewola kutuba nga tetuziina nga wakifula nti kya kaseera tulina kwewola bwewozi. So ebintu ebyandibadde biteekebwako omulaka okusosowazibwa tube ne education portal ne tutuuka mu kiseera ekijja mu maaso ng'abaana okusoma tekukola kitubuga nti abaana badde waka bwebake bwebasi abamu baddemu okufuna mbuto abamu empisa zikyuke olw'ekintu gavumenti kyesobola okukola kuba ekyo nze naawe sisobola kikola kitagako omukono gwa gavumenti ne funding. Sobola okukola nentekako pulogulaamu nga zigasa maybe famire yange nekinaki nesobola kukiwanirira kubanga kyaki okujjako abasobola kuba waliwo ababitandika naye tugambe ekintu nga kya fenna kitegedde ng'abayizi ku mitendere gy'enjawulo basoma ne materials nga gyali ali uploaded ebibuuzo bakola ng'ensi endala kuba si kipya tetwogera bintu biri ku maazi oba ku munu ku nsonga nina mukwano gwa yo yalabye ng'embeera etabusinga laba Uganda ebintu bikyakalanye kyekiyazizaako okukwata baana be ye n'abafulumya eggwanga agaa nti bafulumiza eggwanga bagenze Tanzania kola ki kusoma kubayo basoma akambaze Tanzania bagira bakyasoma tunava mweno mweno saga ndibaza ne bakola ki ne bagira kakati mu kyo kikyendeeta nti waliwo omuzadde w'ekika ekyo ngere eyesobola eyesobola ne waba omwana nga muzadde we teyesobola nga alina no mu kibuga naye ngaera akasente kabula ewaka TV ya lutalo ayoba TV ya lutalo kitegeeza taabu ate obutaabu y'okugifuna taabu nzibu tasobola kwafodinga oyo yomu amagezi kikuba essaawa ya leero be bangi nti abasobola okwafodinga services zino webali era nkiwa mulimu n'abagolera abasoma naye kakiolero n'omwana ali awo nga talina nokozoni nti ndi awo kusoma bakuyimiriza nkomye tuliddamu okusoma nga baguddewo naye waliwo ebitalinda emyaka gikolaki emyaka gigenda yomu amagezi ki mpozi saawa zino sijagamba nti mpa amagezi kategori emu wabula kati ekyo ekiwalo ekikubanga gavumenti ekivunaanyizibwako butereevu tulaba ngamba nti tusaba gavumenti eyise teeka mu paalamenti ye education portal kubanga abaana basobola tubeera mu kiseera nga kino ekyakazigizigi tusigala abaana basigala basoma baleme kukola ki kuba ebiva mu kino kyetulimu oba abaana okubanga bali redundant nga tebalina kyebakola ate nga balina obudde bungi biba bizibu bingi nnyo twalabye etololo mu mwezi ndowooza ogwokutaano ripooti yafuluma ng'abaana 1837 bebakafuna embuto imagine that's a big number ate mu research jukira teba quantify nga buli kimu kati genda ne mu district endala genda Uganda eri mu district meka zimaleeyo oteeke woti ku mezo olabe ekiri mu ggwanga so tubeera mu kaseera kakatyabaga nti obulamu bw'abaana bubeera ku bunkenke ate n'abazadde wati wali muzadde yandiyagadde mwana we kufuna lubuto mu mbeera eyo bwetyo taliyo so tusaba gavumenti ekyo ekikole besobola okukola ebikole then ne ku zino ku saidi ya handouts balabe abavubuka abali mu association mu think tank nga Konoweka abali mu different clubs innovation hubs babawa akasente nga haba oba association basobola okubanga bawongera okuriyetinga ng'ekifaananyi kyetwakuba ekya covidex olina kyogeddeko ekya innovation naye katuveeko mu mulango guno nkomewo nine ebibuuzo byange nga bisatu byenjagala okubuuza ku nsonga eyo. Tubeebaza okuba nga mukomyewo ku Konoweka Youth Program era nga kyali ne muganange Yisa Katungulu kubanga tumulula mu nsonga zino ez'abavubuka nsonga nyingi nnyo ezigenda maaso mu ggwanga tuziraba
ne waliwo na forum ebitusuka ko nekisala wana fe at least twogereko ku bisoboka oba platform tugirina muganda wange oyogedde ku nsonga ya innovation. Innovations zino zirabye nga ziri mu bika byanjawulo bika bingi abavubuka ogenda okulaba oli atetenkanyiza akozeyo kali n'oli atetenkanyiza akozeyo kali n'oli atetenkanyiza akozeyo kali mulimu n'abajja olw'embeera kyembeera ya covid yazze kanji yeyawo ekintu nayeyayawo ekintu n'akiteekawo akati omuvubuka mitendera ki gye yali badde ayitamu okulaba nti no asobola okukola innovations zino ezibeera successful cause tuzirabye ng'ezimu zituuka wakakyawo nezikola ki nezigaana eshegeme nga tetunulijja nnyo okusaidiya gavumenti kisoke tunula eno saidi yaffe because nayo nkulu osobola okufuna investor ateekamu akasente nga avudde just mbana abantu ba bulijjo n'ateekamu akasente naye omuvubuka akoza ki okulaba kino nti akoze ekintu akinshetinze wakitaddewo era kisobola okulaba nti kitambula because bw'okola ekintu nga kirina market automatically kyesapotinga kyokka kyokka oshegeere so omuntu kati nga olamumana yaleese covidex yazze mpolampola mu maprovince kati esaawa ya leero yatandise okutundibwa mumoki malwaliro kitegeeza nti kati oyo bagenda okumpulayinga bebawera nebagenda okolaki okukozesa bangi oshegeere esaawa ya leero banasomesa banayigiriza banakozesa bonna bonna bangi so kitegeeza nti waliwo famiri ezigenda okukyusibwa kitegeere bcause gavumenti yegenda okulaba nga olinawo otuuse tesobola kujja eno ku musingi gusooka wabula erina kulaba nga olinawo otuuse ku mitendo egyetutambuliddeko sawa ya leero nti baako kyokola naye okireka mu mpapula era kikomaawo so omuvubuka yandikoze kyokulaba nti no ebintu bino amenga shuma kyekintu kyakola kibikaminga successful mpozi ku nsonga eyo wetwogera ku nsonga z'okuyiiya oba obuyiiya ebiseera ebisinga nti ogenda n'otuula n'ofuna akaseera n'otuula n'ogamba nze ngenda kuriyetinga ki kikyengenda okuteekawo kikyengenda okuinnovatinga kikyengenda okuriyetinga kikyengenda okuvisualizinga n'omanya nti olina okubanga mu nsi muno okugaggawala oba okuyimutimuka olina okubanga ogonjoola nsonga oba ekizibu. You have to be creating a solution to a problem. That's innovation. Ne wekibeera nga kiri mu bya bulimi, kiri mu bya technology, kiri mu bya science, kiri mu bya different categories, mu bintu eby'enjawulo. Olina kubanga olina ky'okola ki, you are solving a problem. Olina ensonga gy'okola ki? Olina ekizibu ky'ofunira eddagala. That's innovation. Ebeera mu bintu bya njawulo nnyo. So omanya nti wano tulina obuzibu bwa kino. For example, nti eddagala, for example, omusaayi nja kuleetera ekyokulabirako. Nti abantu babeera ne challenges ey'okufuna omusaayi. Aweddemu omusaayi naye nga tewali ntambula ya mangu kutuuka. For example, nakasero blood bank aweri n'eddwaliro eriri eggulu for example lwakubayo waliwo referral hospital naye mu kiseera oyinza okubanga olina omulwadde yayetaaga omusaayi naye nga waliyo olina ebiseera bitono nnyo olina creatinga ne bacreatinga for example drone mu kifo ky'okukozesa ambulance nti ejja kulwawo ejjatwala ekiseera kiwanvu olina gamba nti kuwuliretinze drone ngaesobola okutambuza ecupa z'emisaayi ku muntu ali ku emergency situation. So drone yeno edduka nnyo okusinga ambulance. That's you are creating a solution to a problem. That's an innovation. Nti mukuretinzeewo a think tank ngeeno erowooleza abavubuka oba ereeta ebintu eby'enjawulo ebizuukusa abavubuka okulowooza obafuula ab'obuvunaanyizibwa. That's an innovation. Nti ekintu ky'okuretinze okijje mu ekyo ekiriwo oba oleese ekipya naye nga kya mugaso. That's an innovation. Then omala okuba nga okoze innovation yeeyo gireete mu hubs nga kati olaba Conoweka think tank tukutuuse tukuwabule tukulage nga egyogenda ofuna mu innovation yeeyo oba tugifule part of our innovation hub osobole okugifunamu nga olaba omuyimbi agenda na creating oluyimba nagenda mu studio ne bateekako ebirina okubeerako
natandika olutambuza kati innovation eyo gireeta wano mukono weka ababbi bangi ababbi bangi anti ensonga muganda nti gireeta wano mukono weka we shall sign papers innovation eyo bengo solo gifunamu ate echa research cause tulabe wano anti research yali kiki kye tubaddeko research nti waliwo ekizibu ekizibu kino kyolimu kunogera eddagala that's research ne filimu inokola research n'okuyimba anokulaba biki ebiruma abantu kiki society etambula etya n'osinziira ku kiriwo endowooza z'abantu endaba yaabwe ekitambula kati n'oyimba oluyimba nga lusobola okuba nga abantu balukola ki olinaga nti efuse hit kubanga ono yakoze research sikuyimba byoyagala bikunyumira nga ggwe wano mu Uganda ebintu bingi nnyo bye tulaba abantu bye baze nga bakungula gw'osuubira gapu zikyaliwa ku mulabe wa Farao omuvubuka ali eyo omuntu ziyalibadde oba omuvubuka yina ziyalibadde exploiting nagamba nti kati ok boogedde ku agriculture sector boogedde ku health sector boogedde kuba buli omu buli gundi erina challenge yaayo ojja kwesanga nga abasuubuzi b'ente kalusu abasumbuwa nakiika ebubiri kino nakiri atenamanya nti omwagulikale kya nti omusajja ayagala monitoring ati enteeze n'okuleetingawo ka software ako ng'ente ozosolo zimonitoringira ku ssimu walabe efulumye mu faamu nga ogira abantu eno waliwo ente efulumaki ekyobwekiri naye ekibuuzo kya ekiri bwekiti omuvubuka wawe yandibadde buno budde afokasinga n'agamba kyoke kati mwelowoozalowoozaamu sekita ziringa nga ttaano ezikyalina obunafu tukoze ekyokulaba nti nno tufunamu ekyenjawulo because sometimes ogenda okulaba obunafu buno bugira ddala ddala ku national level nti bwe kiba kizibu kyagundi kya musujja gwa bisolo waguluma n'abantu olwedde yo challenge weri bwe tuddako eno mu health sector covid wunaze okitegeere so gwosuubira gundi kyawo omuvubuka sectors ki omuvubuka we yali gamenti wano wemanteeka essira omusawo ali eyo omunamawulire ali eyo akola firimu akola ki wowe yali badde ateeka essira kuba nkakasa buli muntu profession gyalimu asobola okubaako ekintu kya innovating mu gundi endala mu sekita yonna muterevu kinaani amagezi genaani wadde omuvubuka ali eyo omuyiiya oba asuubira okubeera omuyiiya nti yandibadde akola research ekisookerwako kuba tuli mu communities ez'enjawulo kati ebizibu ebiruma abasula ekololo si ebiruma abasula mu kaleero oba basula ebwayise wegende ebwayise wammwe olabe ebizibu ki abantu bye bakola ki kusomoozaako ki olisitinga ebizibu nti kimu bibiri bisatu bina bitaano ofuna ekyo bw'otandikira yinza okuba nga obuzibu bwa kasasiro for example mani kasasiro oyo ogenda mukola otya nti osobola okuleetinga kasasiro oyo nga mukolamu ebintu ebirala abantu bye balabanga westi tebabyetaaga gwena omukuleetingamu ate ekintu ekirala ate nga osobola okitunda kubamuba mukolamu amanda ga twitter briquets naye nga kasasiro kitegedde that's innovation awo nkufuna naye njagala wali eri because kakisawo yalewaffe waliyo ebicupa bingi nomanya nti ebicupa bino okolaotya recycling project nomanya nti ojjafuna ekyuma ekisobola okurecycolinga kya sente meka okitegedde that's innovation ate nga okolera awo ogyobeera tokyatunulira genda mu town naye era omuvubuka sitibu yali ebuuziza kuba mulimu innovations eziriwo naye nga zeetagisa mu kakapito akatinitini naye katuveeku mu kuwummulako tuwulire muvubuka akoza kyokulaba nti kapito yo omutono amufuna asobole okulaba nti ayimiriza mu innovation yeno. Mbeera proud nnyo wenkera ku makya nendaba nga YouTube channel yaffe erinnya bulukedde so tubeebaza mwenamwena abeerako kubanga ekyo kino mukitambuza tutunula n'okutulaba nga ebintu bitambula ddala bulungi era tekigaana bwogira teekayo kakalaiki ku Facebook Twitter following YouTube subscribe tubeere nga tutambulira wamu era tubeere nga eggwanga tulikulaakulanya wamu ffenna nga tutambuza ekintu ekyo
tuli mu segment esembayo era nga tugenda kuwumbawumba omulamu wange gwe tubadde kutambulirako gwa kubanga omuvubuka atambula atyo kubanga ayita mu mbeera eno ya COVID-19 kuba COVID-19 yajja ng'asaaga ne kati wuno ali mu COVID-2021 so kitegeeza agenda na kuyingira COVID-2022-2023 kuba tuwulirawo wevu namba 1 namba 2 namba 3 kati tuliku oba kuyakomeka so wevu zijjira mitendera naye wetu genede mulango tubadde tukyali ku nsonga eyo okubanga omuntu ainnovatinga so omuvubuka akoza kyokulaba nti afuna ka kapito kana kati wakasumbua nze nkuwaddemu sinario yange okufuna engeri gye natandikamu yali kampasi bateka ebintu bya innovation ne binyanguiza ne mpangula ne nfuna akasente ke natandika so ate nga wali buyiya bwange niyo omuvubuka omulala alibadde chance ebyo nga tagiina akoza kyokulaba nti afuna akasente Echo cha vumbudde okubanga kiteka makasente kana kasoka ne government weri wena musanga ambazo kwecho waliwo kisoka ne kiddako nga nge ngombo ina kuzino process by process step by step kati okusoka tuweta gasente kusoka abula funa willingness no manyanti ngenda ku no identifying ekyogenda okukola wakyo yagala okutandika omala kya identifying ebisigadde tebikola ki tebikaluba oyinza okwogerako ne muno oyinza okuba nga abasobola otutuukirira osobola otutuukirira netulaba innovation eyo gyoyagala okukola ki okutandika wetubeera nga tuli bamativu nga tukikola nga ttiimu ne tukigaana kasa innovation eyo tulabanga ina kyesobola okukola ki ng'erimu omuzinzi kwata ojja kuva eyo oloota ebyoloota naye nga olusi tebikola ki tebikola eitha tujja kwenkalo egingoda yoloote bulungi naye wetuba nga tukirabe nga kirimu omulamwa tusobola okubaako kye tukola nga ffe nga ttiimu ne tukyembulesinga ate ne twongera okuwabula oba ne tukikolera wamu so ekyo kyeyinza okugamba omuntu yenna naye nga esente size zisooka ekisooka bwongo webusooka bwetwetaaga twetaaga bwongo saawa zino oba n'obwongo obusobola okulowooza n'okuyiiya ebirala byanguwa oyinza okuba nga olina obwongo obuyiiya naye nga togabana niwe obasobola okukigabanako n'emikwano gyo oba n'otutuukirira tusobola okukola ki okutumbiza sawundi ekirooto kyo nekiba nga kisobola okubeera okukisobola okutuukirira ne tukipika ne tutambula naye waliwo abantu ababeera nga alina obwongo naye nga kyesigaliza ng'omuntu kati oyo kiba kizibu naye gabanako ekirungi ekyo kyolina kigabaneko ngaaba covidex webakigabanye kacupa kalinye kati kali 10,000 okitegedde beyolera batumbiza kati okitegedde so kyolina kigabane n'omuntu w'obuvunaanyizibwa oba ogyenda okukona oweeka oyitire ku mitimbagano tuba tusobola okufuna message then nga tukikola ki tulaba engeri gye tusobola okisosotowolamu kale tuwa akagambo akasembayo nga tuwunzika program eno era twebaza nnyo muganda waffe Sumaya naye alina ka advice ge yatuwadde ku social media era awedde nkalaba nga katambula nayinza okakeberako nga kayingidde ne views eziwera 10 15 15 mu bantu 3 abakakalaba so nsuubira amagezi ge yatuwadde nago gabadde ensonga tekandaba amagezi malungi kakyatambula mpozi bone muganda waffe Atali Mutaki neera sitiirwa abantu bakyaweereza messages nyingi n'abamu ku betusuubira essaawa yonna yonna okubeera ku bubaka bwe baweereza n'ekirala nti nandisabye bavubuka bannaffe batwala bakozesa ekiseera kino eky'okusoomoozebwa ate bongere okulowooza ennyo n'okuyiiya okusinga okwebaka obwebasi mu kaseera kano ke tulimu ako okusoomoozebwa ngenja tena kutira mu nyumba mwoli lowooza nnyo kikyekisobola okukolebwa okusinga okuwummula obuwummuzi kuba tetuli mu holiday enkyenjala ejja kukulumawo etaaga okulya
Ujia kuluwa alawo itago obujanjabi ate nga tewali ntambula. Ujia kukola ki? So tukose akaseera kano. Kubira nga nkomerero. Tukose omukisa guno. Kubira wachi tukola, wachi tuyiya. Ekigatta ku kiriwo. Oba ekisolving ekizibu kye tulimu. Tuleme kitwalanga vacation. Kuba nga obadde ogira bitambula. Nti kwebaka. Ali mulanga we yalawulinga oddamu kola ki? Oddamu webaka. Uwanga tuwade mbize nubi sawa zi ntukwa so ikisela chino ale tulowoze nyo kubatu ino ugude kumunji sawa zi no tuwache agena mchibuga amba ino nukisa ogena mchibuga matu ina uoita awamu ebizimbe no vangu finyo mkisa ugena mchibuga ebizimbe balali uli mabitande kukufulu Deni government uji sawa kwa wafuka wanafa wadi na hivizo vya ukubibira galagala, evichi, mienge tu sabanti at least okwe wala depression wafini yo program weza, tv, radio, nga zibu lina kwa wafuka ziba zamwe subi kwa katibeta content yeta kisa mungi okuza mwa wantwe subi, wantwa wade mwe subi abayizi babafunira at least for now baba program zideko ku TV ne ku radio nga bali bagezezako babenga basoma kusinga kubeerera wa kuzitayaya ali ne otayaya ekirode kikusanga ekyo sawa zino singa TV zili busy nyoze creating a content azamwe subi government singa sawa zino yasa sule daba kansala abulira bavuka bakose bidagala dagala abakola ki abantu kubaza amwe subi ofisinga yetu ya ne program na inga tezikola chi tezi fitting na chiri wo tuino gena na chiri trending na sawa zi na chiri wade abantu business ya tezi chari wo pita kukwaza mwe subi government singa kati enonya sende zikino kuyamba paba subu zi business za okude mbulu kwa tu gena kwa muna kwa namo bili angatani kila wa wali mvubu kari wa ita sobra kuhia sobra kula chi nga ita aga package singa ministro ye chikula cha yaba na nabavuka egezako kunonya guniza bavuka bano abetaga handout okusobola ku survive nga musera kino abasobola kuyiya tubakubiriza muyiye ko biya wotu etagira dana dana sizo nezi kula kula nye China Iran nendala zitu seo lwalero kubanga zamani lwa kuyiya wabavuka abuga yitubanga tuine bitusobola okuyiya ebyenjawulo ne tuleta ku meza nga eyakonoweka ne tubituusa ku byekikwatako then ensi yaffe egenda kuba nga agenda kweyagala kuba abavubuka tulina obudde bungi aye tucreatinga nnyo katukose omukisa guno kubeerako bye tucreatinga ba entrepreneurs nga mulina ebintu byammwe bibiri waka mu creating online shops musobola okuba nga mukola deliveries abayimbi mwene ku digital platforms mtandiko tuna music wangu inaba naba hii ya sawa zino nga abazanyi ba film singa sawa zino patani sawe short movies 100 seconds oku educating abantu okola chi okuba kusigala nga bali relevant mutava mu public ku bantu kubera bila nti oyali akola chi nga bakwera bila ushegede ne sawa zino kabani bale ba taking a chance ne liwo okubera nga content ba creating a content asobola okugasa abantu mukiseera kyebalimu nze kyembadde nsaba gavumenti ekola omulimu gwayo naffe tukola ogwaffe gusookerwako gwaffe then gavumenti ekole ki naye tunalindawo tulindeko nane munabbanja tojafuna message ndibadanse obikwatamu atere netwaka yakyankala waliwo yabaddandi obubi yamusindikira enamba yahonale yakubye enduulu ndeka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 nd
ambassador atugambe nti twongere okuyiiya obuyiiya kintu kikulu nnyo tuyiiye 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 era mu kuyiiya kwe tugenda okufuna obuwanguzi so obudde butukutte twali bale tulina mmwe nga kyayogera nammwe naye tujja kudda omulundi omulala era tube kuli tudisikasinga sigadde Ssemba kya Ibrahim okuba nga mutuusiza ku pulogulaamu eno awamu ne muganda wange mukulu ambassador Isa Katungulu Luyimbazi katulabagane omulundi ogujja.